Oluvannyuma lw'amasomero okuteekebwa ku muggalo mu mwezi ogwokusatu omwaka ogwa 2022 olupapula lwa Bukedde lwatandikirawo okufulumya ebisomesebwa abayizi ebyenjawulo okubayambako okusigala nga basoma yadde nga bali waka mu biseera ebyo. Kati kaweefube w'okwongera okwogiwaza obwongo bw'abaana mu masomero, Bukedde atongoza akatabo akenjawulo akatuumiddwa PLE Weekly Revision Exercises, Your Study Companion, akagenda okuyambako abayizi abali mu bibiina okuli ekyomukaaga n'ekyomusanvu okwekuba mu ttooki mu bintu eby'enjawulo bye bazzenga basoma okuviira ddala mu kiseera eky'omuggalo ng'akatabo kano kagenda kuteekebwa mu lupapula lwa Bukedde olwa buli lwakunna. Bw'abadde atongoza akatabo kano akulira Vision Group Don Wanyama ategeezezza nti kagenda kufulumiramu ebigezo eby'enjawulo omuli Olungereza, okubala, sayansi ne SST n'ekigendererwa ekyokuyamba okugondeza abayizi engeri gye basobola okwanganga ebigezo eby'enjawulo. Tusazeewo nti tuyamba abaana bakole assessment okwegezesa. So kyetugenda okukola kati mu Bukedde, tugenda teekamu akatabo akenjawulo akagezesa abaana mu primary 6 ne mu primary 7. Era tugenda bino bigezo bigenda beera mu subjects zonna, okubala, oluzungu, social studies na integrated science. Ategeezezza nti olupapula luno olugenda kusigala ku siringi 10 yadde nga bongeddemu ekyenjawulo, n'asaba abazadde okutwala obuvunaanyizibwa okulugulira abaana baabwe basobole okuganyulwa. Bino byonna bye tukola tetwongera ku bbeeyi. Bino byonna obifuna ku siringi 10 zokka z'otera okusasula okufuna eggulo eryonna erya Bukedde. So njagala abategeeza nti kutandika lwakunna mugenda kufuna akatabo kano. Era tuyamba abaana baffe bakole assessment bategere kikye bayize, waawali gaps zebetaaga obuyambi. Agambye nti ng'oggyeeko akatabo kano akenjawulo akagenda okufulumanga ku lwokuna wakyaliwo n'akatabo ka PAS PLE akafulumira mu lupapula luno lwa Bukedde buli mmande, n'ategeeza nti kano kategekebwa abasomesa abakugu okuva mu masomero agakyasinze okusomesa obulungi mu ggwanga lyonna, n'asaba abazadde n'abasomesa okweyunira akatabo kano buli lwa mmande n'olwokuna okusobola okulaba nga bateekateeka bulungi abayizi. Eri pulauti yaffe ya PAS PLE gye mwamanyirira buli mmande ekyalimu, era temwerabiragula ne ggule lyamwe erya mmande Bukedde mugenda funamu PAS PLE eno restrictly. Focus ebera ku PLE. Ate omukunganya w'olupapula lwa Bukedde Geoffrey Kulubya atangaziza ku bibiina ebikyasinze okusoomoozebwa mu kusoma nga beebo abeetegekera okugenda mu siniya okuli ekyomukaaga n'ekyomusanvu, ng'ebigezo bino ebitegekeddwa bigenda kubayamba okweteekateeka obulungi okusoma kwabwe. Abasomesa abaddukanya amasomero namu abayizi mwenna nokusinga ba P6 na ba P7. Bukedde mwekwate ku mmande musome. Ku lwokuna okutandika n'enkya muwebye ebibuuzo mubiddemu. Jacob Mukasa ne David Tamale bakusakidde eggulye lino ku lwa Bukedde TV.